AIBA Star One Certification Course jetutandise lero egenda kumala naku munana nga mulimu theory ne practicals ze bajjo kutula bano abatendesi baffe barifri ana judges abomu Uganda babadde tebanna bakufuna certifications kakati mu nkola eya emizannyo mu international organizations chetagisa obenga oyina certifications mu mizannyo emirala gye bayita license naye abantu baffe tubadde tubatendese wano mu Uganda ngaki nga tebasobola kufuluma wabweru genda kusala bikonde naye kati engeri gye batandise okutambula olugendo lw'okwezimbazimba career yaabwe okufukira ddala professionals mu kusala ebikonde bwe bamala okufuna certificate esooka bayinza okufuna eyokubiri n'eyokusatu awo bajja kubanga abaddembe ogenda okusala ebikonde mu Commonwealth ne mu Olympic Boxing Championships.